Babirye Sarah ngemanya gange program Kooti y'Amaka Star TV buli lwakutaano ssaawa 4:30 neddibwamu buli lwa Sunday ssaawa 6 ez'omutuufu. Program Kooti y'Amaka Star TV twegisibwamu mbagaliza omwaka omujja ogw'emirembe ogw'essanyu ate ogw'obulamu. Lindirira program Kooti y'Amaka ku Star TV. Atulangidde obugumba olw'okuba tetuzaala. Okusinga okumbonyabonya n'abaana bano tugende tukwe ku ttale. Mama wange yafa ne taata wange yafa mbadde sisoma. Buli lwakutaano ku Star TV kwokka ssaawa 4:30 ez'ekiro paka ssaawa 6. Nange omulongo Babirye Sarah buli lwakutaano ku Star TV kwokka.